Tusodia yoyo wetuandise ngo mujasi e mu Luganda na yeffe tuli bajasa abatalina mungu abewaayo okutambula eggwanga lino yonna nga tusomesa enkyukakyuka ate era nga tuyiwawo omubiri ku lw'omuntu wa bulijjo bwe bakwatira ekalanga lunawo walino ekiseera olunaku olwonga ennaku z'omwezi asatu Desemba kwali kukaaba eri bakadde baffe kwali kwaziirana nga bamanyi tugenda kuttibwa naye ate ffe mwana watu abaali bakwatiddwa nga tuli basanyufu nga tugamba bwe tuba tufuuse saddaaka katufuuke saddaaka ku lw'eggwanga Uganda twakwatibwa 15 mukama waffe n'asigala bw'omu kalangala bwatyo bwe yali nkira sijjukira kukaaba wabula nzijjukira ogamba nti bwe kabaka weddemu katubeere saddaaka tulw'enkyukakyuka y'eggwanga kadi ya EOC Faiba ye Kayunga nze nkimanyi nti njirina nze nkimanyi nti njirina ku lw'ebyo ebirungi byenkoledde ekibiina ku lw'okuyimirirawo ate ne ku lw'ekibiina okwagala okunyweza disitulikiti n'olwekyo ndi muvumu ekimala nti ekyantandisaayo people power kubanga people power ezaala ki ezaala nnuku etwalina ekigendererwa eky'okufuula Kayunga emyufu era njagala okakasa bakama bange nti nga nze nkutte ekifo kino tugenda kufuula Kayunga emyufu omwaka 2021 nga teri wa NRM asobola kwesobolayo amannya nze Nabukeera Maureen Peace erinnya eryanyongerwako eddala lya maama Kayunga omuto ng'eryo lyajja mu kampeyini naye nga Electoral Commission eweebwa ennaku 6 kitegeeza nti tusuubira wakati w'omwezi gw'omwenda nga mu nnaku z'omwezi 15 tusuubira Electoral Commission okuvaayo mu butongole erangirire ekifo kino kubanga kinene nnyo disitulikiti tasobola kubeerawo nga terina kyeyambaswa era ng'akaseera ako katuuse mbakoowoola bannankyukakyuka mwenna okuneesiga nti ekibiina kirina abaana ab'enjawulo ffenna katukole ki katugezeeko kati nange ku luno omukisa mugumpe bannakayunga baganda bange banninaze bamaama bakojja basenga Maureen Peace mwetefutefu okuweereza disitulikiti ye Kayunga awamu n'eggwanga lyonna kuba twagala eddoboozi lifubutuke Kayunga libuutikire Uganda yonna Kayunga ajja kukyuka andina okukkiriza ki ekijja okumujjuza ekisooka ensonga ziringa satu wamanga ekisooka be bakama baffe oba bakadde baffe be tulabanga abaludde mu by'obukulembeze oba mu by'obufuzi okudda emabega ate bameetaliga abavubuka bakkirize nti kati guno omulembe gw'abavubuka badde emabega bababuulirire bafuuke ba advisor omuzungu kyayinza okugamba ekyokubiri kwe kukkiriza ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo okubeera n'eddembe nga buli kimu kisobola okwegalizanyiza kuti mu disitulikiti twagala okubasaba nti bakkirize baleke bannayuganda batebeekere batuule bulungi ku mataka gaabwe ttaka lyabwe abantu buli bwe baba bateredde babeera tunakiyita omuzungu akiyita political insecurity ebeera ntono nti abantu baba beekiririzaamu baba n'okukwatagana okw'enjawulo okusinga omuntu bw'abeerawo ng'agamba nze nkya wano bangobawo omuntu oyo omusuubirakola kyajja kwekyawa ojja kwesanga ng'akantu kati ne kajja mutwala atemeko neyiga omutwe nze Nabukeera Maureen Peace ku lwa Katonda n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka awangaale.